Omulabi wafe atulaba onako lalero na tera nsanyuse okulaba wano ku programu yafe olugendo lwange nge kutusibwako aba KPJ Media Network wabulanga abaji sponsoring oba abajitaddemu amaanyi biba KPJ Dream Goals Consult Limited ngera beba nno ddala mu kutundira ettaka n'okulaba nti osobola okufuna ekyo ky'oteekeddwa okufuna ate nga ttaka lya kyapa lyokka balina mu bitundu bingi ggwe wenna wenna abeetaaze osobola okujja ku noti 757-6295 oba noti 7-0-10-31-1 kakati muganda wange nga luli bwe twakomanga tukyagendera ddala mu maaso ne muganda waffe ono bamwannyinaffe Ssemakula ng'akyatubuulira biki ebyaliwo kakati era katugende mu maaso otyo mwami Ssemakula twakomye nga otugamba nti kati olwo wali oyingidde ekirombe olwo omulabi waffe wayagala okutandikira olwo nali nyingidde ekirombe naye ng'ekirombe kino kyennyingira mulinza okulowooza nti kyamayinja ekirombe kyali kya goldi nga kya goldi mu bulamu kyenali kisuubira nti ndituukayo bambi nga simayine goldi tyoba mu Uganda nti mwali naye embeera okusindikira ne pushinga n'otuuka mu kintu ky'otamanyi nti wali osobola okukola okukituukamu munnange nangula bupusi zange ne tochi tochi zino tuzambayira wano ku mutwe mu kirombo olina okubeera ne butusi ne tochi kubanga eri munda mu mpuku mu kinnya wabeerayo enzikiza nyingi kati buli omu alina obanga olina tochi yo nga ogyambadde ku mutwe kati gwe tewatya embeera nga tenina kunyiga muganda naye bagamba nti awo wewava ssente ogendawo totya toba nakutya konna olumba bulumbi munange nenumba bulumbi ekyo kyonna kyajja kitya nayina omutima omumalirivu nganze bazadde bange baali bulungi taata wange alina bizinensi zensobola okugendamu maama wange yali alina nenganze ntoba na bulamu bwange nga ntoba kwezimbira ku kkubo lyange munaye tatugenda gye basima golodi mu mpuku yennyini n'otuukirayoddalyanotuuka ku mulyango gw'empuku ng'empuku okujjula eya golodi mugendamu abantu 3-5 kati eddakiika eyo abantu abo baaliwo babeerayo bangi nnyo kyogamba abaana baffe bangi nnyo abali abastruggolinga nga yeewayo nagamatikatimanya nti olinza osanga empuku 5 naye nga buli mpuku munda mujo mulimu abantu 14 buli kinnya mulimu abantu 14 bukyo bamanye abantu babeera mu kinnya nga bangi era nga kyaganye nti kigatta kitabaagi by the way n'omuwendo tebagogera era nza bukyangambaawo kubanga nali mu goldi nalaba emirambo mingi nga bakukuyisaako ekiyinja kikugwiridde tebagubayisaako naye saalaba kugataliiku nfunfu oba amawulire gonna oba mawulire ki agagamba nti mu kirombe waafukuyo abantu naye nga kyobamanya nti waliwo empuku weyanyiganga n'abantu 300 ne bafa fetulaba dakisidenti za kukuba okukka ne wali ebizinensi muno mu Uganda ezitta abantu nga yo yennyini yeyettira abantu naye nga fe tulaba ba ku nguudo bano bafunye akisidenti 15 nemukuba emiranga netumutabadi wa bizinensi endala ezitirimbula ndowooza bannange mukiwulira bamikwano kitegeeza nti munange ogenda mu kirombe ng'okimanyi ekijja kyonna kijja era oyingira empuku eyo ng'omanyi kufa nakuwona kati mu bufunze bwe wali mu mpuku eyo gwe wamalayo periodi ki era wakolayo bbanga ki nkunnyonnyola buli muntu ayingira munda mu kinnya ebiseera ebyo basasulanga 24 hours nga muyingira 2:00 ez'okumakya ne mufulumira 2:00 ez'okumakya muzibizaayo obudde
ne musula yo. Ya 24 hours baji dali mitwalo 5. Eh. Eh. 24 hours is sibwe nakulamba. Bwe nakulamba. Ndio okolirama mitwalo 5 chokanga tene chokola si changu. Si changu. Kitegeza te wewa kila goddala osiba okola osulo okola chi. Okola. Kitegeza. Katumunangu. Mbele yo bala. Mezi kidza kubanga saina. Chakola. Sebe mezi kidza. Watu waandika ni watu waandika fina fina ni kugwa wewe bibi awa ya ingira bamu waandika mtu ingira ha ganda wangu utelo watu nangena kwa mchina cha golo dimiotuku chawe gomba gari gari wola yada la ama gumbe ama tuf tututisa tena awu mui ingira munda nembanga abakirida mwane mwamuka nukuka wangunga wafunda we wati Gwina kwenye gaunga musota okuita ukichichi. Nosoka noteka yo boti omutwe. Noko la boti ngo musota kwenye ya. No itawo. Ate, abantu, webajula. Kwanga musimba laimu. Kuva wansi. Empuku jeta andikira. Mpaka kumulyango. Katiko mkishomu uwe kukwata. Ne musimba laimu ne kuatila wafunda. Uwa webaseo Uosigala, esawa ariri munya mwoyao. Jukile hili, kwebasi metaka. Bali ipa, nendu kuwa, noliwa mwoyala, maka wawelu. Golo jetake, imenamu golo jetake. Kakati chenchana chenja galo kubusa kuwa kashinomuladi wafari, kuna hizo kuwa na ye, nga mchala, bachala boba bakirizayi. Bachala baba kirizayi. Yee, vina mwoya baka jam. Babela yeno, babela yeno kukola tulimu otwewe. Kwa mchanga, kusegi na kwa taka, kwa mwimu ya na wange, na ino mutimu mungumu, na genya, nekola. Mbaku nyingi zemu. Nekola, ila 24 hour, mziku wako. Ovo mchanga kukulumi, o ino mungumu mkiliza 24 hour, paka ufurume kia. Na wogo ya gala kugenda kwa manju webitio. Atokizi wa kufuru maa. Omo ina mbeda au. Omo suro gose ulo kufuka kukakuka kubanga mbo baso ulo kuwa kachipa. So india nechi. Necho kunyo kachia kachipa toka suro. Osigala nako. Wokasiga za omo maiti wapunye chokunyo ato ino chifurumia no chiza omo kachipa. Nokasiba. Nokateleka. Ulo kasa yo furu maa ne mune mufurumia mweno kuchipa. Omula mbunye elio banga. Komeda. Munda nekola nekola na aoni metubera ebe netambule baga lya mezi nga esatu nga jeri esatu bwena nekimanyira nekimanyira bulungi nnyo olwo netandika nago enyingira omunda juke atokkirizibwa kukwata ku golo bodi abeera wa bakama be okuyasete yane obo mukunye ne bakimanya bamukujjako nokukuba ne bakuba Ufurumia taka yuka yuka yuka. Katiko soo kufurumia taka. Nomera mutake yoluo. Mudusi ya kufurumia nga nokewea mu nokewea mu. Saka mu kukuru. Nogu kweka. Na wako kukweka. Natali kechu. Nga nyingira kola nenga nyongiza mu nengo ujo waka. Nyanda funa funa nga yogu sede ka funa ujo ujo wali. Uwasa tu. Uwata anu. Nga mufuna. Nga mufuna tenga sida taka jesi nga nonda ulo onde. Nchinya. Nemu gana wale kulikufa. Kuwanga masanyaraze wigagida. Muna jukida. Waliyo ewe. Burowa ezika nyuga embeo waso kumu mchi. Umuka. Kati burowa wezifa. Uwa masanyaraze mene. Uwa kubati wali masanyaraze. Generator necha akalani. Muli uzo kujani. Nane mkuu ya ni ya muda. Habaina umutima. Usibu ebo ya umutima. Habaina zita, demonia. Bafa. Habaina asma. Bafa. Tushukula kumala. Kwa niti omina. To ingira nga. Tocha wana nga. Tosa kuwa. Ochi ingiro chima jenerete so ulofa. Ila ima ime ya vaya mefude. Na mwadeva ugea temuda muko ugea. Temuda muko na nimusirika. Enetowe ni uyu kanyuka ni baya kwa uyo gira enetowe ni da nyingi da nyingi jofu uchia gira ni uba hako ukola kwa ukola kwa uyu kagi enetowe ni mbuni ni mbuko gira kachini sinika na ye enida uba hako ni maani gugula awazika ni wazika ni wazika
Zimara kugwawo nga nabe nene milimo jano tigina damu Ole milimu jani ya linda jie siba Anti na vyo jivaja season Jivaja ya season kati imba anchaa yie yo Mkwano kwa mkujila mamba jamu Mwano ekungu Olo kati elimu bolo di akabanga koma zeyo kilegu kama la Nanyatoku na kore indala Kolo jukila umububago ina Oino muri mu mulala yero subire ndo ja kugibera mu kirubera ba ndiye yo na mukwano ba kwa na chief nafunye kizimbe wale kungu jangu tukolere mka sina passport azije banga to bade okula mu gold tukira okula mu bwa mu gold bi expensive musinga no weka apala kunuganda wangaloza chechi ayo isuwani emere ya mtwalo bino mechitumi Akayumba kembao, akokusula mungu mwezi tani kuhala abili single room. Hatu wama ni mkola mungolo. Hachita kepa na waka kwa sadi bangi. Mungolo. Nacha na chota tubuli ndepo. Mpwezi wama watu gani, tuwari wama weni tuwari itano. Itano. Unaku. Unaku. Hese mungo kola. Unaku. Na ye la ula mwe. Henga sebo zimenye kende. Buli expensive. Unye la kasofu ruma nowe lako ewe lukatono. Hese saa zoma lewe njiku marubangi etani ya wete. Okulia enswani imeri kumuchitu uwe Mesegi, alinokulia lati, alinokulia sati Mwema alimwevuli nange mmele Ewe rungo mazo kume chile mbengu ozeye wakao Alinokulia, mesegira Ngali kubizo kwe kuta yungu chile mbengu, sile zama kukua loku Choka kumutu kwa wakile mkwari ina Itani, mesegira Hatimuna ngandie mchaliwa inakwe ya namba Nafunye chizina ya kukungujia kukukule Masili pia transport nyebunya nyebunya Kukendo kukwa kuchizimbe Na mkanda wange chinene ya tuwa gaba tugenda chiko Tugenda chima lako enyezi kisata Justice Lab waka na kusetinga biuma Na nitayimwa na madala Kukwanga yutwe ze contract zebali zebatuwa Kusetinga madala Labu waka, nebi makuwanga company ya fi Yali ya gumbi, ya gumbi Sibi no mitayimbwa, makini spike wako isanga lichi Diuma, kati wakulu chaliwa kujise Chaliwa ngaliwa Ino mulimo kati worumba kati Gane duka, hango mulimo ndulige chitipe Akati muganda wange kwa tulaba, awowe nyini nyini hirawe tukende yo kubanga tutusi mbulira Kubanga agambie Nchi olu alumbie kati ateri mchilomba avudeyo ndozo uli davantu waba hiriba nensiza na Abantu ba hiriba teba yenjera mwini okukua kwenjera ndoza abata nnawa kutandika kuhiriba Aba yenjera mpaka buatuka okufune chintu echichi Eshufchi yani teke dokuwa nenga tewela bila nchi Aba KPJ Dream Boss Consult Limited Yiba kusponsoring zene program enoye nyini egena maso eyoru gendo range So mkanda mwange jango basangu waliku office waliku mpine offices sanira ekawempe Nga ubasanga ku note musambu tano musambu Nkaga mubili chenda mubili chenda mutano Uba note musambu note note asatu munya kumi asatu mwemu Wachito jana awe niwefunile taka eyechapa Ah!